Yes, webale kubanga okyaliko Red Zone TV nga bulijjo bw'oba tonaba kubanga subscribe nga twegatteko kkirira wansi awolaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kadeka notification kakuyamba okubeera omu ku abo abasooka okumanya buli we tuba nga ate tutaddeyo tukyagenda maaso n'okutuusaako update ku nsonga ez'okutongoza akalulu k'abavubuka mu kibiina ekya National Unity Platform okukyagenda maaso ate wano ku mukutu gwa Red Zone TV n'emikutu emirala nga Red Zone Media n'emirala tukyagenda maaso n'okuba nga tusinzira wonna ne tuba nga tukutuusaako embeera nga bw'ebadde etambula. Waliwo constituency emanyiddwa nga Mityana North eno ng'eri kumpi ne constituency ey'omubaka amanyiddwa nga Honorable Zaake Francis Butebi emanyiddwa nga Mityana Municipality era byonna mu district y'Emityana. Amakyagalo n'okulwaleero twakedde ne tukuwa president ng'agenda maaso n'okubeera nga ate ayogerako n'abantu aba Kyaddondo East wabula ate nga sayidi eri Honorable Zaake Francis Butebi naye ali mugenda maaso n'okubeera nga ate ayogerezeganya n'abantu okuva mu Mityana North. Eyo nno waliwo constituency eyo waliyo abantu babiri bonna nga beegwanyiza ekifo kino kyokka nga bonna basajja b'amaanyi bonna bakulembeze mu kibiina ekya National Unity Platform bonna abamu balina status ez'enjawulo. Omulekikyala abantu bano nabakugambako emabegako era tuzenga tubakulaga gye bufuddeko. Ono gwolaba wano ono ali waggulu ye Honorable Isaac Tomusange omusomesa ono musajja w'amaanyi nnyo mu kibiina kya NUP ate ng'ayagala kaadi ey'ekibiina kino era ayagala kaadi mu kifo kino ekya Mityana North. Kakati ate oli omusajja gwolaba oli waggulu eri ali omusumba bishop oyo naye mumumanyi bulungi nnyo era y'omu ku ba bishop abaavaayo ne bagamba bannaddiini abaavaayo ne bagamba nedda ssebe ebintu tebiri nnomo tetusobola kubeera nga tubeera nnomo. Kakati bano beegasse ku Honorable Zaake Francis Butebi mu kibuga Mityana ne mu bitundu ebirala okwetoololera Mityana nga bagenda maaso n'okubeera nga batongoza obululu bw'abavubuka ng'era bwe nkugambye. Kakati kiri mugenda maaso sayidi eyo nakyo kikabuka yagala kukulaga lutambi ogende maaso n'okulaba butya Honorable Zaake ate bw'asannyalazza ekitundu kino ku lunaku lwe lumu nga ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda mu maaso n'okuba nga ayogerako n'abantu mu bitundu eby'enjawulo. Lunaku lwaleero tugenda kukutuusaako update kubanga byonna bikyagenda mu maaso n'okuba nga bibeerawo era byonna ogenda kubeera nga ate obiwulira okuva ejjinja ogenda kugafuna okuva e Masaka ogenda kugafuna okuva e Ssembabule byonna ogenda kubeera ng'obifuna. Sigala wano ku mukutu ogwa Red Zone Media ne Red Zone TV n'emikutu emirala gyonna Uganda One n'emikutu gyonna kwe tusinzira okubeera nga ate tukuweereza. Waliwo egiri ku ground waliwo egiri mu studio tugenda maaso n'okuba nga tukuwa kankuwa ebigambo bya Honorable Zaake n'embeera gy'ataddewo n'eggaali gye yazimbye n'ebirala ebifaanana bwe bityo ate nzije tubeere nga ate tweyongerayo n'ensonga endala kubanga biwanvu nnyo ate byonna oteekwa okubeera ng'obimanya kasitoba nga weekumidde ku mukutu ogwa Red Zone TV. Naye nga sinagenda eyo nga sinakuwa katambi nyongera okusooka okujjukiza Haji Kasujja omusomi w'edduwa akutegeeza nti gwe wenna ayina ebizibu eby'enjawulo ebikutawaanya togaana kumunoonyaako. Si musajja musamize akozesa ekitabo ekitukuvu ekya Kuruhani n'abeera nga ate alomba dduwa olwono n'abaako kyakola ekisoboka ne Mukama n'abeera nga ate akuwonya. Ennamba eri 0753 85 ebizibu ne biba nga ate mubitandikako ku lugendo lwabyo okubeera nga ate bikuwamuka. Wuliriza ebigambo bya Zaake ate nzije tubeere nga tweyongerayo. Red Zone TV sebambulidde Patrick Nzemberawo okubeera nga ate nkutuusaako nga tuyita mu IGP era RPC w'Emityana n'ategeezebwa naye bakozesezza enkola etali nnungamu ne basalawo eby'Emityana bikola ki obirinyamu naye ndalo bategeeza bana abasajja tebatusobola tusitopinga tubasobola they can't stop us. Tuli banjiga baki ate banjiga abantu bikakola ki era badde nzize mu Mityana North wano nsanga akasirikale konna kabadde kagenda kutugwako. Mityana Municipality n'engamba kanziga obusungu bwonna bumalire wano era mbakubisanga mbadde ngenda kuyita mu buyisi. Inteno Museveni yayogedde dda n'agamba nti Mityana agala mulage nti tuli basajja tuli basajja Museveni tagenda kukwasaamu twagala buli wamu tuwanguleko newabanga okwakyabantu kugenda kulusibwena kuba NUP naki Mityana twakubadda Museveni daga Museveni n'abakolenzi be bonna kumalirire eno NUP
NUP eringa bwolaba emmotoka bwejja neyitamu buli muntu yenna. Eno revolution yatandika dda ng'ekulembeddwamu President waffe Kyagulanyi. Kati abo abakomandize tukole ekintu kiwala omusolo balina tukola ki abakomanjagala bakyajinga amaanyi gabaki batugambanga nti obukulembeze bwaffe obukulembeze bwaffe bwaddi bonna balowooza nti basobola okubangula wano Mityana. Eno Mityana ya NUP naki tuwandiikakaweza abavubuka tulembeze baffe tulina ebifo 9 era ebifo byo 9 batandise dda nominations zikwaga 10 mu Uganda yonna NUP Mityana yawangula obwabavubuka kugendera ku kyalo paka ku district wamu. Museveni atidde Mityana olw'okuba twamugoba mu kalulu k'abaki bategeeza eno message njagala egende box 001 Entebbe mu Ntebbe nti Museveni oli mu bukyamu eno Mityana twakugoba ne mu Uganda yonna twamukola ki tegeeza nti ekirwadde kigenda okutwala Museveni kigenda kubeera Mityana. Bino omwaka gwokka omwaka ogujja President Kyagulanyi aliwo bw'abanga agaanye mbabulira agenda kufa. Kubanga Katonda yalagira dda ng'emyaka gyaliwo mu Uganda gibeera gy'abafu. Kati Museveni yabavubuka atumye emiti kati wabanga atumye emirimu naye talina muki kati njagala okubategeeza ngenda kuvuga egaali eno okuva wano ekyo tuwevaayo ate nzire esite agenda kutugwako naki bategeeza mwekiririzeemu abasobola kukola ki twanjangu oli mutiitirizisiita live ku Shalom Television mwana sawa nyabo ampuliriza kyokola kyakabi kyokola kyatendo erinya n'eddoboozi Dr. Enzyme. Launch Youth Convention launch aba egal kiri mu Mityana nnyo kusobola nyabo ampuliriza